yedirengeye n'olwekyo omanya bumanya nti akabiro ku nguvu kale mu kukyala nga bulijjo tetugenda kukola bintu bingi nnyo biri awo naye bwe tutuuka bagenda twaniriza batulage tugenda okuyingira tuyingire mu nnyumba bana batutegekedde emboozi egw'amakerenda okulya gyekuli n'ebirabo bye tututte tubitwala okulaba okwebaza ssenga byatukoledde n'okukkiriza okutukyaza kale no bonna betusangayo eri tujja bbawa ekitiibwa lwamanga buli omu asobola okubyetegekera bayinza otubuuza nti abazze twagala obbamanyako buli omu nnyumirwa nnyo nga yeeyogeredde ye mu kamwake amannya go gy'obeera n'omulimu gw'okola oguba tegukukola bubi bwe bityo bwe bugambo obutonotono ebisigadde ebingi byange nolwekyo nsaba tufune essaala tuve wano osobola okubuuza tebabuuza ati n'omukazi we yange gwe wawasa oyina oba gwe wali olina taata kiri gy'oli okutugaa nti gwe nalina yagenda oba nafuna omupya n'okufunira awo wennyini okkirizibwa kale kakati nsabanga nze bwe njogedde nga ndi mwami funa essaala ya Katonda okuva sayidi y'abakyala mere batona alwawo okusaba bwatuwa essaala mu mukolo guno Tawombeke tusabe Katonda kitaffe ali mu ggulu tukweyanza olw'akaseera kano tukweyanza olunaku lwaleero Bayibuli egamba nti watumanya nga tetunava mu mbuto z'abanyaffe kitegeeza akaseera kano wakamanyako era wamanya nti mu kiseera ekiringa kino tulibeera ffenna ku mukolo gwe tugendako kale bwe tukyogamba nti bwe mubanga babiri oba basatu ne mumpita ekitiibwa kyange kinakkanga ffe tetulina kye tuli naye tusabe ekitiibwa kyo kitwambale otufuule ensonga gye tulaga era nteeka olunaku mu mikono gyo ne gye tugenda buli kyaffe kyonna kye tulina kyo n'abantu baffe bonna mbawonga mu mikono gyo ayi Katonda nsaba omukisa nsaba okuganja gye tulaga nsaba ekitiibwa kyo bwentyo ne nkwaniriza fe otugyewo otulabikiremu ekitiibwa n'ettendo mbizza gy'oli okuyita mu Kristo Yesu omulokozi wo amiina Mojoka nyini no senga no kachala sebo no salako lwako mutima wasanga chifulukwa nga gwazikanga manimba ngana byerabira senga byantamanga byanyiwa anti banyiza nariko busungu wanyiga ebiwundu oli masega kutimpa Wamponye nyota nafuna kwenze natuka I go love you baby every day wata wembera Uba kwagala wendi don't you worry Baby don't you worry Uba kwagala wendi You and me we meant to be Baby don't you worry Uba kwagala wendi
mbali nami. Wembandya nawe nebikawa bimpomera okirako kachumbali ngamba yagala kachai kuterako mdalasini mokoyo yagala masaji oba kusikira wechi bitabusewo yagala lusungu baby ngatabula bikozi onipe mapenzi takupa mapenzi tu baby njoo kuja kwangu njoo roho yangu inauma sema chote nitakupa usiende mbali na mimi we you and me we meant to be baby don't you worry muba kwagala wendi you and me we meant tunobaniriza ffe tuli bakkiririza mu Katonda nasinaba kuba kyetukola kyonna kungana luno luliko abantu ab'enjawulo bammwe twandya kati tusooke tusabe Mukama ateeka omukisa mu biyinza okuddirira wadde kale abakabanga katono nnyo oba kale abakaneneko naye tulungamizibwe essaala yaffe
Mukama tukwebaza olunaku luno osobodde okubatambuza tuwaye byonna bye tugenda okukola olwaleero Mukama ebyo nga bikuwesa ekitiibwa era tusaba byonna ebyo bya mukisa ebyo bya mulembe wagamba alabaye bwe kiri ekirungi abooluganda okubeera awamu tuwaye omukolo guno tugukwasa ebyo byonna tubisaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nga tumaze okweraga eri Omukama njala buli omu afune watuula tulina bufuzi buwano. Yes. Tuli Kansanga okujja kwanga mulina ensonga eryawo tubadde tunababuuzaako naye kubanga kimala mumaleeko olujja mumaleeko olujja okutwaniriza obulungi bwemuti olujjako okulumalako kyandibadde kyangu naye mu njogera zaffe eza Buganda mwayingiramu ebigambo ebimu nga bireeteddwa bannabyabufuzi kubanga waliwo yagamba munne nti ojja kugenda mumpi n'agamba sijja kgenda gojja okgenda naye we yagenda twamulaba naye ne ssebo taata kusooka kwa byonna ffe tuli bazzukulu bakasujja ebusujja ab'eddirengeye nga tuzze okubakyalirako obuuyi buno nga bw'otukakasizza ni mu nnyumba temuli kkubo era mukulu tukakasa nti emboozi endagiriza egwana bayomba naye ke tutudde ewamu emboozi eneegwa amakerenda sebo tweyanze gwe twaniriza wamu ne bakulu banno naye bwe tutuuka ate mu nnyumba eno oluusi naffe tumanya ku byenjawulo ebiri mu kitundu mukulu nga tetunnabugumya mbooga ate tugamba nti mumaleeko kiba tekijja tuwoomera nnyo tusaba tugira tubeerawo. Mukulu ensonga nnungi kubanga ya buwangwa ya nnono nga tuzze okukyalira ku ssenga nze ne muto wange nzirako omulundi ogwokusatu bwe yawezezza emyaka 18 egy'obukulu bwe yayogedde ekigambo ekyatuwadde essanyu kubanga yakyogedde na mu luzungu nti gaalo buli omu n'amanya nti oyo ayogera ku mwana wa buwala bwe yagasseeko ekirala nti Kansanga ne tugamba ekitutawaanya kinga Kansanga atulimira Namiro mukulu kwe kutuuka obuuyi buno waliwo singa amanye bibakwatako nnyo nyeraza engalo z'owulira mu bana ab'engeyi mumanyinze sitera nnyo kwagala kumala biseera esebo kubanga biseera abatukumu n'akatikiti kyakamu kasuula eggwanga era si kirungi kumala biseera ng'aziikula ab'ebuduula ettaka liba lyabalika wabanga waliwo senga nga mutabani wange abuzeewo nze nja kumweyitira senga mumpite senga wange waliwo ensonga aginfodde banze tubabuzirako bulungi nnyo lwakuba batusanyusiza bambadde bulungi banyirivu abange tubagamba nti mwebera kujja kutulabako naye tubali tubasiibula bamaleko olujja oba bazze kulambula bakati wano waliwo senga amanyi ensonga zaabwe ensonga ye senga yennyini ayinza okuba tannazimanya naye waliwo mukwano gwaffe eyatulagiridde okujja okukyalirako senga nga mukwano gwaffe oyo ate yasinga okumanya ffe kati ate senga yasobola otutwala ku mutendera omulala ogw'okutwanjulira bakulu banne olunaku lwe tugenda okubalaganya nkitegera bulungi ekyo emukulu kakati oyo yaluwa kubanga obudda buli gwekubako eriiso bwe nti ndaba mulungi muzibu naye waliwo erinnya erya Ann Mayanja tuzze tulyogera ng'ono bw'alinanaagira bwe ndiddamu neŋŋamba ki ekituleetedde obuzibu katwogere bwogezi ku Ann bw'anaabanga gwe bazaala wano oyo Ann y'anaalaga senga nti ate waliwo ono muto wa ab'engeye
muzzukulu wa Kasunyi ayina ensonga ey'enjawulo mu maka gano. Mubuulize ku bagenyi baffe bano bazze kukulabako. Kale banyabo era nyenye mukali obuuliza olaba mubuuze ku bagenyi baffe bano bazze kukulabako. kale banyaffe tugayiseewo bulungi era ddenne banyabo era tuzze nalo twagala nnyo kati bwe tugamba nti cwa wabaamu essanyu eriba lirindiridde okujja tuli basanyufu nnyo ate era jjajjaffe omukulu yali jjajja Kawooya ye yagenda ebusoga ne bakola ekyalo ttaka jjungi. Kati bw'onoolaba nga waliwo atuusa awo ojja kulira akalulu k'ebusoga otye n'okutya omukulu. naye ebintu biggwawo naye kati ebidongo bwe byadda mu kifo ky'engalo ate engalo bwe bazikuba ebbanga eggwanvu zinyuma naye mpulira ate bwe zikubiddwa ebbanga eggwanvu zinyuma naye era ne bayibuli erina weetuuka neeyogera. bagamba nti buli futuba kubanga bazikubuza baba tunyiriridde bulungi ate bantu bona babaga nti wano waliwo gaalo yatulagirira wano ng'alina omuntu we wetulekeddeko amulaga essenga lwamukyali amulabeko gwe mulimu bwakati otukize ekyo kiwalaga muno kiwalaganya muno nti kiki lunaku luno oli muleete wani okukyalya kusinga si kyenkusabye simanyi gyali okitambula wodi olwoli waliwonna emetroni asobola omwerekerako naye n'alagayo omulala abange engalo abakataba
Wow. Yeah, I don't go to Brazil. I'm not going to Brazil. Ndoza. Waliwo engeri enjavu yinza omulaga oba omuyimiriza oba omuteekako akabonero singa mulabe tuwulye ebigambo abuge mugondo nebisenga mukyono yono waffe bwijagala okuleeta mu maaso eyo abeere munaku basenga senga ngo omulungi ne basenga mwena yono omwami wange agenda okujja kunaku olunaku olulagaane tukutendereza Yesu uli mwana wa Nira omusaayi ogunazisa nebaza omulokozi tukuleko wabula osobola ontulo tya mutima ojoga nyini nosenga nokajala sebo nosalako lwakuba omutima wasanga kifulukwa nga gwazikanga banimba nga nabyerabira senga byantama nga byanyiwa anti banyiza naliko obusungu wanyiga ebiwundu olimasega kutimpa yegwamponye nyota nafuna gwenze natuka I go love you baby every day wata wembera muba kwagala wendi don't you worry baby don't you worry muba kwagala wendi you and me we meant to be baby don't you worry muba kwagala wendi you and me we meant to be singing tuba together yandi suzengeka nesibangeka nemulisa kwomwagala I wanna be your sunshine I wanna be your light at night I wanna be your light echirongo likupiro kuyimbire ofuna otulo I wanna sing you a love lullaby baby be my side a love lullaby cause I love you bye kwagala nnyo nfukira addiction ontwala attention satisfaction love and affection kulinako emotions Wendy baby kwagala Wendy baby don't you worry muba kwagala Wendy you and me we meant to be baby don't you worry muba kwagala Wendy you and me we meant to be wembandi nawe bangali mukulu osienne mbali nami wembandya nawe nebikawa bimpomera okirako kachumbali ngamba ngoyagala kachayi kuterako mdalasini ngokoyo yagala masaji oba kusikira wechi bitabuse woyagala lusungu baby ngatabula bikozi onipe mapenzi takupa mapenzi